Solid, stand up.
Kuliba champion. Champion. Koze na mchara na matovu tubade tutambulira wamu na abamu abalala abagale byemzano wafe yeranga kati tugenda kuongera mu amanyi amangi nyo kubanga tugenda mu timu yabasaja enene yeranga bagenda kutulaba nga Tooro United. Okay, ma katuga tubuli yako biki bye mukoze ibasobosezo okufa ku bwanguzi buno. Ekisooka kye twakola okulaba nti abasambi baffe babeera mu mbeera ennungi. Tubalabirira kulaba nti bwe bagenda mu kisaawe babanga basanyufu. Ekyokubiri nga aba technical tiimu yaffe ba coaches tubadde tulina okubateekamu amaanyi kubanga luno lwe lubimbi lwe twabasaba. Balina okuteekamu amaanyi okukola nyo era ng'ekyo ndowooza kye bakoze olabye nga basambi nga byebaza kochi tutegeeza nti kochi oyo mulungi oyo kochi teyagendangako omu big league abeeranga mu premier naye yakiziganya naffe okujja okutendeka tiimu ya Tooro United omu big league agijeyo agize omu premier league. Okuva twagenda mu big league ndowooza kye twasooka okukolera ddala kwe ku unveilinga coach Golola nga head coach. Bwe twanveilinga coach Golola bantu bangi bagamba Tooro tesasula, Tooro tekola ki, tejja kusobola ki coach Golola. Naye olutalo mulatululwanye kuva mu COVID ffe nga tiimu twa training nga matiimu gonna bagagamba temukola ki temu training ffe ne tusigala nga tuli mu training naye nga tuli mu training eri enclosed. Ne tutambula paka tumanyi nti ne league bagenda kola ki jikiriza okusamba Katonda natuyamba ne bagamba big league tugenda kusamba ne tutambula from the beginning nga tukulembedde ki ekibinja kakati lwaki twakulembera hard work mulabye omupiira gwa leero nti gubadde gwaki bana nga bali ku tension naye nga tunoonyeza ki obuwanguzi. I think waliwo omupiira gumu Nyamityobola we yasamba a game in hand ne tukulembera by one point pressure yali nyingi naye okuvoro tukulembedde ekibinja ekyo kuba twakitandika mpaka okugwa Katonda tali azamanya era yakoze eki yayanukudde sala zaffe Tooro United Football Club ekomye mu Premier League mutusuubire bonna be twali tukubanga abajje buhinga oba vaipa, oba express, oba vida, oba ebuhinga tubakubirayo mutulinde mwebale nnyo bannamawulire mwebale nnyo abantu be Fort Poto mwebale nnyo abantu be express abatuwadde ekisaawe nga tetuyinaki kisaawe wakusambira kubanga eri waliyo omwoleso ne mutusalawo ne tubeera famili emu ne mutuwa ekisaawe tweyanziza nnyo abantu be Fort Poto tweyanziza abasambi baffe bonna bonna sponsor waffe jangu season ebadde gwako ne tufuna sponsor waffe 1xbet azene mikisa atuwagadde nnyo era ne tukola ki ne tuwangula mwebale nnyo mwenna abatuwagidde sponsor waffe tukusuubiza nti tugenda kola ki tujja kwongera okuwangula
tweyanziza mwenna Tooro United in Premier League. Maybe it's same by you. Mtendesi wa ali katali. Kusubirogena musigaza. Nane club jiavamu kujamu yyo. Yimu club ezimu agali. Kibuza cho bachi mbuzi za nyo. Tuina sponsor ataba la tugenda kuba unveiling anga ba sponsor. Tooro United tetulana antalo na maklabu malala. Na ye, wetuwa sobolero mule etane tumutekao. Na avela omu COVID wonanga wali. Na klabu zone zimu agala, zikuwe simu. Nezinga alisi kochu konza ine miyake esatu. Kakati, era tuze mu Premier League, atete tuze kuonona, tuze kuzimba, kuongera kuchetulina. Tusubiranga Tooro United, tutuja kusigaza abalunji, eranga kochu wafea tukulembede. Gracias.